mu gombola y'erubaga mu Kampala musange kitundu kya Kabuusu nga kino kirimu ebifo ebikulu bingi nga mwe mwaziikibwa ne Faza Mapeera omu ku bali abasaale mu kubunyisa eddiini y'obukatuliki mu ggwanga. Basajja bakulu bano abawangalidde mu kitundu kino okumala emyaka egiwerako batubulidde ku byafaayo by'ekitundu kino n'ekyavaako okutumibwa erinnya Kabuusu. Kabuusu Adolfu y'omu ku baana abakulu aba Stanislas Mugwanya yali munnamateeka nga mulamuzi n'afiira ku luguudo olwo Kabuusu. Bazungu be baamutta olw'emisango gye yali asala. Naye yatulekera abaana omwava ba Matayo Mugwanya bafuuka ba President General ba DP, omwava ba Dr. Musitwa n'abalala. So ekyalo kya bubwamu Adolfu Kabuusu olwa accident eyamutuusibwako. Bajjajjaffe ne bakitaffe batugamba nti Kabuusu olw'okuba nti be baalina mayiro ennene kuno era kyo mutufu we kiri nti baagamba nti eriya eno erina kubbulwamu Kabuusu. Abatuuza bawangalira mu kitundu kino beebazizza omutanda olw'okwolesebwa kwe yafuna n'atandikawo BBS Terefayina eyambye ennyo okusitula embeera z'abantu mu ggwanga. Esobola okutulaga programs ezikulaakulanya omuntu wa bulijjo, esobola okutusembeza okumpi ne Kabaka waffe, esobola okuggyayo obuwangwa n'ennono eya Buganda nga programu z'okwanjula, programu z'ennyimbe. Abantu ne bamanya nti bakyatambulira mu nnono zaabwe. Twagala eyongere okubeerawo paka na paka ate era etambule naffe eyongere mu buwongezi naye nga sofa yeekoze bibyo okulaba nga eyongere okusitula nga ffe abakulembeze. Mu nteekateeka ya BBS Terefayina ey'okujaguza emyaka 8 ng'eri ku mayengo amakanda okugasimba mu kitundu kino ku Mona Lisa olunaku olw'enkya nga bwe bagenda bakikola mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Zakwalo nno etandikira ewaffe e Kabuusu ku Mona Lisa era nga tugenda kubeerawo ku Lwokutaano fenna mujje tujagulize wamu, mujje tusanyukire wamu. Ah, abaliraanye wano e Kabuusu bonna okujja okudigida nga tukulisa TV yaffe BBS Terefayina. Mujje tukyakale tudigide fuwe okulaba nga tulwanyisa obubenje gwe mulamu omukulu. Ebijaguzo bino ebitambulira ku mulamu gw'okulwanyisa obubenje era bw'oyitawo ku nguudo ez'enjawulo mu kitundu kino otuuka n'okukaaba amaziga olw'ebinnya byazoonoona ebiviirako obubenje olutatadde. Ebinnya ebibadde bitasaana na kwongera kulabibwako kubanga Kampala gwe mutima gwa Uganda. Naye bw'otunuulira ebinnya ebiri mu makubo omwo nti omuntu batandise n'okusimbamu ebituufu naye nga waliwo billions of money nga wewezezza emyaka ngaera ekyali kumpi tubasaba mulondolenga ebinnya ebiri ku nguudo nga zino kati waliwo ebinnya ebiri ku mpuku ku kubo luno lugenda ku makaayi. Bano baagala gavumenti eyongere ensimbi mu kukola n'okuddaabiriza enguudo kyokka n'okwongera okusomesa abavuga ebidduka ku mateeka agafuga enguudo kikendeze ku bubenje obususse obutirimbudde abantu baabwe. N'obubenje bweyongedde lwaki? Nti omujjuzo gw'amamotoka olw'okuba nti enguudo mbi zigezaako okutambulira we zitalina kutambulira. Nti Lubaga fa abasembyeyo okubeera n'enguudo embi. Mmeeya w'eggombolola y'e Lubaga Mbeera Zezaki agamba nti BBS Terefayina esobodde okutuusa eddoboozi ly'omuntu wa bulijjo era erwaniridde nnyo abantu abanaku mu ggwanga. Ono ategeezezza nti eky'enguudo embi bakikolako era akunze abantu okweyiwa ku Mona Lisa okujagulizaako BBS Terefayina. BBS evuddeyo nga erwanirira omuntu n'eraga ekibi ne tuvaayo anda fitwa nga tubikola ebintu ebyo. So n'enteekateeka nyingi nnyo endala ez'ebyobufuzi eraga abavuganya gavumenti n'eraga gavumenti kwamba olaba nti nno efudde n'eraga omuntu ebintu amawulire amalungi akulaga n'ebyobukulembeze mu ggwanga onaku olw'enkya. Mu kiseera kino ekifo ki Mona Lisa the Boss kiteekeddwateekeddwa bulungi okwaniriza BBS Terefayina n'abawagizi baayo mu bikujjuko by'emyaka 8 era basuubizza abantu essanyu eri ekika ekya waggulu. Luli twakikuba n'ensi yonna neyeebuuza ne Europe countries abala ba BBS mu nsi za njawulo mu nsi yonna BBS eri mu nsi yonna si wano mu Uganda yeka. Basanyuganye nga Mona Lisa esangibwawa era twafuna basama bangi. Ebikujjuko bino bikyagenda mu maaso era BBS Terefayina yaakutuuka mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Tone Kitenda, BBS Terefayina, agesigika. Kale bannaffe bannalubaga.